kwaniriza nate ku uganda ni kitchen leero tugenda kubera ntutuniya snak sitaano tulinamu bagiya tuyinamu ebinyeebwa tuyinamu dadis tulinamu gonja tulinamu empogola oba gyetuyita hadcons so nkusaba osubskribenge ku uganda n kitchen atanabakubanga osubscribi nga like nga shari nga leave e comment below. so oreda abaana bali mu holiday but within no time bagenda kubera nga baddayo ku ssomero so thise are some of the snaks en uganda zetubera nga tukozesa oba zetubera nga tusibirira abaana nga baddayo ku ssomero so kusaba obere ngaosubscribinga likinga sharinga tugenda kubera nga tutandika nebagiya ono nga bwotyo bwomulaba tewetaaga kabagiya mashini okubeera nga omukola ate nga mwangu nyo ne ingredient osobola okubera nga ozisanga mubifo ebyenjawulo so tusaba oberenga ocheckinga ku youtube ugandan kitchen gyeri obeera nga ogitipinga mba gikuletera ne ku instagram ne ku tiktok ugandan kitchen so obeera nga ofuna bawel bulungi nyo muno tugenda kubeera nga tugattamu glas eya rafloyo bwakyo bwabera afanana osobola okuberanga omusanga must ezenjawulo waneuganda bamu babuyita buwunga bwa bargia oba buwunga bwetzd so ogenda maaso wano noobera nga ogattamu kota glas eya kasave fl ne soyfla bino byonna noobera nga obimiisinga bulungi nnyo wano nkozeseza fls ezenjawulo zamirundi esatu okuberanga nkola bargia ono bati oliwade bera nga just okola rafl oyo yekka naye aberanga akola obgotuyita obuwunga bwabagia bwoka nabbusobol dalakubenabukuwa bagiaz enungi oluvanyuma wano naomaze okuberangaomisinga ezo obuwungo bunoobuteka ebali bera nga ofuna afglas yamazzi oluvanyuma nooberang ogattamuko kumunyo nekusukali bino byona oberenga obimisinga bulungi nyo solusion eno gyetugenda okubera nga tugatta Mo dry mudri ingredientziri ba oba mubuli obuwunga okubera nga tumisinga bulungi ogenda maaso okubera nga oflevalinga bargiyazo okusinziira gwe batya bozetaaga nti singa obaayagalamu ka orange zest osobola kozesa lemon zest osobola omukozesa kasinamon entangawuuzi awo yagalamu ko kavanira ebyo byonna ebintu ebyenjawulo okusinzira gwe kikyowoomerwa kikyolya osobola okugenda maaso okubeera nga obigattamu oluvanyuma atandika okubeera nga oyiwamu gali amazzi getatabudde bulungi nga galimu kasukaalinomu nyo okubeera nga okola pest jyogenda okubeera nga okozesamu kubeera nga okola bagiya eno risipi nyangu nyo yakubeera nga okola inthat nti eriso instant nti olumaliza okubeera nga omiixinga buli kimu kyonna the and then beera ngaotandikirawo okuba nga osiika bargiyas ate tewetaaga bargiya mashine tosobola okubeera nga youget creative n'okusinzira ebintu byolina ewaka then nogenda <tipa> mumaaso okubeera <tipa> nga omikisinga oba wetaaga okubeera nga oyongeramuko kutuzi otutonotono okozesa buttisponsi bunoobutono akagiikongakamu bubiri nga bwomikisinga paka ng'ogifunye ngeri soft bulungi nga booti baogiraba mu vidiyo nti webeera sofut bulungi nnyo tetugambye ng'eyikayika but nga eri soft ate nga eringanga nti eriwamu esobologera ddala okubeera nga bwgiteeka kuli ku kijiiko ogisiquizinga mu butuli omu nsobola okubeera nga eyitamu bulungi nnyo bwotyo nga bwolaba awo nali ngezaw okubeera nga ngezesa ku making ssuwe nti no bagiya zigenda kusobola okubeera nga ziyitamu mukijiiko bifoe nga tisinabakuba nga ntandika kusiika so oluvanyuma beera nga oteekako a butto akyamuke ogende emmaaso okubeera nga osiika bagies osobola okulaba nti process nyangu nnyo ate nga n'ebikozesebwa byangu byakubeera nga obifuna okubeera nga okolera abantu bo bagies nti zino osobola okubera nga ozikolera ddala n'efuuka bisines osobolera ddala okubeera nga a ozikola n'ozipakejinga abaana nebaziryanga snak ewaka oba okuzinywera kucyayi osobola ddala okubeera nga era ozikola n'ozisibirira omwana ow'ekisulo addayo ku ssomero oba osobola okubeera nga omwana omuprovidingira n'ebikozesebwa byonna n'omulaga oba nobeera nga omulaga vidiyo naye kenyini neyerabira batya weyetaaga okubeera nga akikolamu So, tewerabira kubera nga onyigakade kuberanotaninat on oberet sn so, dimpa ogenda amaaso oberenasna bagiaz zi, zino zona totabulamu bai zi, zino nga zikalifnatobolaba nti ozireka nga zimazeokubera nga ziri fm bulungi okati ziriofsinga so zi otandika okubanzitabulamu ziba zigenda kkwemema ntula zonazona zikutukktuke muleisokolabana itndiakbzn zi, so, tandise okubeera ng'ezi fulootinga ku eri thentandika okubeerangaawo ogenda amaaso okubanga ozitabulamu zisobole okubera nga ziburawninga zonna before nga tonabakubera nga ozijyamu okuberanga ozidraininga one kitchen towel oba paper towel okubera nga ogjamu en eccessoil ayinza okubeera nga agendeddemu so atthis rt osobole okulaba nti bagiya ziba ziri rede nti kwmanyiza nti ziri rede ziba tezicyamekinga nanoisi mubuttoomu so zibeera nti ziflotinga zi kuno nezijja kungulu kuno ate nekaala olwede eba cyuse nga ya brown nti ja ate oba ngazi nga zimekinga noi so naekyo nakyo kikumanyisa nti no kati ziri okubera okubeera ngaozijjamu so genda amaaso repeating a process paka ng'omaliriza okubeeranga okola bagiyazo so kusaba subscribing okunyembako kubanga nga ekula ekula lyikinga video and leave a comment bilow tewerabira kubeeranga uh, onfollowinga ku instagram gyendi ugandan kitchen ku tiktok gyendi ugandan kitchen so kusaba obeerenga gwe ku youtube beranga just just typing mu ugandan kitchen bajja kubera nga bagikuletera obere nga oclikingako subscribing nga osubscribinga oina video olina bya gyolabye ku kyano tewerabira kubeera nga olyikinga osharinga with your family and friends obeera nga olekawo comment kiberanga kinyambako okubeeranga kyano ekula so, genda maso oberenga obeerenga ozidraininga on a kitchen towel oba paper towel okubeeranga ojjamu ene excess oil so osobola okulaba nti no ziriso ligt nti like ziwe ukate zidi so heavy nti ate zigonda inthat nti like zimenyeka mangu ate nga ziri testi okusinzira omuntu spices zoba ogaseemu so i hope you like the video. vidio subscribing, subscribinga wobatonaakuba nga subscribinga liknga vidio anleaveacomment beroso oluvanyuma nga zimaze okuba nga ziwera osobola okubera nga zitekamu airtight container bulunji nyo nobera nga ozisitowalinga okumalira ddala ebbanga eriwerera ddala nga myezi esatu muntu oli mukubeera nga ozenjoyi ngaso like, and subscribe tugenda kubeera nga tweyongerayo mu ya fe yaffe eyokubiri so tugenda kuberanga e e e nga tusiika ebinyeebwa mu nsiika eyaffe bulijjo nga gyetumanyi okubera nga tusiika tewetaga kube kuberanga nga okozesa oven so osobolera ddala okubera nga okozesa esigiriyo nobeera nga osiika ebinyebwabyo nga tebikusiriddeko ate nebivaayo nga biri cranch bulungi nnyo nga biwomanga bino byebatera okubeera nga batambuza oko kustrit ebibeera nga birikoko omunyo so by ebyo byetugenda okubeera nga tu preparinga this time so beera nga obifuna bulungi nnyo osooka obeere nga obisootinga ogyemu amayinja ogyemu obucyafu bwonna bwewetaaga okubeera nga ogyamu okusinziira wawa obaobiguze wawa obaobijjye soobeera nga obutandika okubeera nga obisootinga bulungi nyonso nkusaba obeere ngaosabskribinga weguba gwe omulundi gweogusoose ku cano yange nkwaniriza weebale kubeera nga oneyungako onsidalnga okubeerangaosubscribinga okubanga onyambako okubanga canekula liknga vidio an aon batinabout so uh, this video and the idio an te comment section so nyuma oluvanyuma ngaomaliriza okubeeranga um, osortinga ebinyeebwa bulungi nnyo noobigyamu obukafu bwonna oba obisootinga nobwo bwenyini obubanga obusibye oboobwo obubanga uh, obutonotono bwonna tubeera nga tubuggyamu uh, tubatwagala binyeebwa bigenda kusobola kubeera nga bijja bigenda kusobola kubeera nga bivaayo bulungi nnyo ddala so obwo bwonna nobwoobutono bwonna tubeera nga tubusotinga netubuyamu netubuteka ebali so oluvanyuma nga tumaze okubeera nga ebinyeebwa tubisotinga bulungi nnyo netubigjamu ebicafu byonna mbera nga mbiteka ebali nembera nga nfuna kabawel kano nengattamuko ftspn yomunyo nenjiwamuko nekumazzi okubera nga ndzvinga omunyo ogwo gusobole okubera ng gona gubera nti amazzi gano getugenda okuberanga tukozesab nti tusiika ebinyebw ebyo ebiringanga ebiriko otunyo oba ebiri sati nti amazi gano getugenda okubera nga tuyiwako kulya eriso tokozesa jasit munyo kubeera nga springkolingako ngaolinanga ali mukuyiwa ku muwogo gwova okusiika so kozesa ku mazzi gano agalimu ku munyo negasobola okubeera nga gakwata ku koting eyo bulungi nnyo notuka okubeera nga ojja kulya ekinyebwa ngaowulirako omunyo wobanga olimu kubera nga okozesa solusion eno makinga sura nti togiyiwako yonna omulundi gumu because osobola okubeera nga wabadde omunyo wakoze mungi nnyo so nooguyiwako ate nokakkana nga ebinyeebwa byonna bigenda kukawabukaawi beera nga okozesa katispoon ngaoyiwako inbit nga bwgenda otabula ebinyebwa paka byonna woolabira ddala nga byonna bibunye then noobireka nebiwumulamu okumala edakiika satu ku ttaano nogenda amaaso okubeera nga oteekako entamu wali eri ku sigiriyo wemaliza okubeera nga ekyamuse genda amaaso okubeera nga osiika ebinyeebwa so omekinga suwa nti no okozesa omuliro omutono ddala ng'oli mu kubeera nga osiika ebinyeebwa bicause tebyetaaga muliro mungi so eriggwe abeera akozesa gaasi mekingasuwa nti nawe olwedy osingira ddala omuliro so oba obisiika agenda maaso obere nga obiwewa bulungi nnyo ekyo kikusobozesa okubeera nga ebibadde wansi byonna bibeeranga bidda kungulu n'ogenda maaso okubeera nga obicyusaamu mu ngeri ye bwetyo paka ng'olaba nti byonna byobubadde wayiyeemu amazzi byonna bidrayinze app bulungi nnyo botyo nga bwolaba so tugenda kubeera nga tubisiika paka ng'olaba nti no byonna bitaninze pel byonna bidrayinze app tebikyalimu mazzi ago ngane ekkala yabyo yennyini ecyuse gyosobola okgenda amaaso okubeera nga oyiwamu okugana amazzi agalimuko ku munyo gyogenda amaaso nga ogenda obisiika okusinziira naawe erigwe abatayagalako munyo ogwo era osobolera ddala okubeera nga obisiika nga totaddemu mazzi ago then wano ogenda amaaso okubeera nga mbitabulamu paka nti osobola okulaba nti biri almost ready athis rate kwomanyiza ddala nti no ebinyeebwa biri rede bulungi nnyo obeera nga otestingako mukamwa osobola okubeera nga obiwulira bulungi nnyo nga tebikkwatira nnyo mmanyo then oba obinyizeeko wano mungalo osobola okulaba nti skini eba evaako bulungi nnyo n'ekirala nti bibeera bitanize brown muli munda woba nga oggyeko skin so ebyo byonna bikumanyisa nti no ebinyebwa biri ledeso oba obifumba ofumba bwotestingako era bitaninga nga bilipsopel botyonga bwobiraba ne skin olabira ddala nti evaako bulungi nnyo so bireke ebikulinga ebeeranga bi mu airtight container oba beeranga obisiiringa nga you are good to go so i hope you like the vidio likeae an ubscribe kusaba ko okubanga kyano ekula yeyawo ugandan di typing emwawo mu youtube baberanga bagikuletera yeyo bwetyo bwefaanana beeranga ojja onyigawo ku subscribe batton kitegezo maze okusubscribenga then beeranga oddamu onyigawo ogyewano wansi bakuleteddeotification naonyigako kul akitegeza ojjakuberanotifbwembera nga nina vidiyo yonna empya gyentaddeyo youtube oja kubera nga ekutegeza obere nga ojja olikinge awo vidiyo obere nga olaba vidiyo ympya gemba ntaddeyo oberenga an bila ontegeze kiki kyolowooza kweyo vidiyo gyemba ntaddeyo bau bino byonna bibera nga binyambako okubeera nga cyano ekula so nkusaba obere nga osubscribinga tanabakuba nga osubscribinga likinga video share with you family and friend so tugenda maaso mu vidiyo yaffe eyokusatu wano tugenda kubera nga tukola dadis nga ziri cranch bulungi nnyo soobera nga ofuna bowel obango ofuna entamu oba ekintu kyonna kyoba osazewo nga okoleramu okusinzira obungi bwa ze wetago okubera nga okola so because nali ngenda kubera nga nkola dadis nga nyingiko nabeera nga akataasa kekaja okubeera ok nga kasobozesa okubanga ingredient zino nzitabula bulungi nnyo so mbeera nga mpiima ebikopo bina bwetyo nga bobiraba tampeko zange ezo biringantampeko bina ebyengano oluvannyuma muno mbera nga nfuna nhf tispoon eya baking powder nembeera nga nfuna ne ontspoon eya baking soldar nengattako ko n'omunyo nga katispun kamu nembeera nga bino byona mbiyiwamu omwo mungano mbimiisinge miixinga ndnt nga tonabakubeera nga otekamu ezoeziri wet so wano tubera nga tufuna sukaali ebijiiko kumi nabina nabyo netubera nga tubigattamu nti sukaali ono osobola okubeera nga okozesa asingako wano oba osobola okubeera ngera otoolako okusinziira gwe batya woyagala dadizo zibere nga ziwooma so oliwaddemba okutoolako ku bipimo bino ebya sukaali oba oliwaddemba okubeera nga oyongeramuko okubeera nga ousuit yourtet a preference ogenda amaaso obere nga omikisinga bulungi nnyo dri ingredient zino so tugenda kubeera nga wano muno osobola okubeera nga okozesa bata osobola okubeera nga okozesa prestige osobola okubera nga okozesa butto so bino byonna osobola okubeera nga obikozesa okusinzira kikyolina kikyewetaaga so wano mbeera nga nfuna butto ayokya nembeera nga mpimako fouteen table spoons n'embeera nga zino nzigattamu muneeno mu dri ingredients osobolera okubeera nga omeltinze bulungi nnyo prestigi nobeeranga gwokozesa oba osobola okubeera nga a just omukozesa nga tomumeltinze nobeera nga omufuna n'omuleta n'omugatta muno mungano nootandika okubeera nga omukozesa n'omumema entula nga bwotabula bulungi nnyo so bicause butta ono yali ayo kya nasooka okubeera nga ntabulamu nga nkozesa jiiko eno bulungi nnyo then oluvanyuma nendyokangenda amaaso okubeera nga nkwatamu nengalo okuba nga ntabula okuba nti a butta oyo yena yena yemikisinga bulungi nnyo nengano eno n'okubeera nga the rest of the ingredient zoba wataddemu nazo zonna omakinga shua nti no zemiisinze bulungi nnyo so nkusaba osubscribing eku ugandan kitchen ata naba kuba nga osubscribinga kunyambako okuba nga kyano ekula likinga video and live comment biloso oluvanyuma nga omaliriza olabira ddala nti no buli kimu kyonna kyemikisinze bulungi nnyo so tugenda mu maaso muno netubeera nga tugattamu flevers oba spices ezenjawulo okwongera okubeera nga ofulevalinga ddadiizizo so wano ninamu lemon zest nninamu entangawuuzi ninamu sinamon osobola okukozesa natmeg mbeera nga nkozesa lemonzest obujiiko bubiri nembeera nga nkozesa akajinja kamu aka sinamon kamu muno osobolera ddala okubeera nga ogattamu ka natimeg nokozesanga ka haf tispoon osobolera ddala okubeera nga muno tugattamu vanila extract naye nobeera nga omugattamu so bino byonna kubeera nga ofulevalinga dadizizo zibere nga ziyinamu testi endala eyenjawulo sogenda amaaso obeere nga nazo ozimikisinga bulungi nnyo mu dry ingredient oluvanyuma muno tubeera nga tugattamu amagi omekinga suwa sure, nti nago gali atrom temperature ne ingredients ezisigadde zonna zoba okozesa nga ziri atrom temperature wano mbera nga ngattamu ko ka vanila extract osobola okubeera nga okukozesa nga ka haf tispoon oba one tispoon nako kabeera nga kakolera ddala bulungi bino byonna genda maaso oberenga obimikisinga muli eri mu ngano bulungi nnyo then mbeera nga wano nkozesa ekikopo nga firikoota yekikopo akyamazzi nga galiwomu bulungi nnyo era osobolera ddala okubeera nga okozesa amata wobanga oyagala kubeera nga okozesa amata noobeera nga ogenda mu maaso okubanga ogayiwamu katono katono nga bwogenda otabula bweotyo nga bwolaba paka ngaddo ogiraba nti no yonna egenda etandika okubeera nga eyekwata bulungi nnyo so amazzi togayiwamu mulundi gumu bikause osobola okukakkana nga oyeemu amazzi mangi ate nga wetaaga kuddamu wongeramu ngano ndala sogenda maaso obeere nga okanda bulungi nnyo obere nga ofuna do eyekutte bulungi nnyo era n'ensonga lwaki tukozesa amazzi agaliwomu kubeera nga tugonza bulungi nnyo ngano eno tubeere nga tufuna do eya dadisi ngaeri soft bulungi nnyo nti waliwo enaaba egenza okuwummula era esigale nga evayo ngeri soft bulungi nnyo tusobole okubeera nga tufuna dadis eziri soft nga ziri cranch sogenda amaaso wano obere nga ogigatta ku surface okande paka ngaolaba nti no engano oba like tekyakkwatira mu kataasa munyini tesigaddemu oba mu bawel mwoba okandidde nga nekufulo kuli kwenyini ne kungalo zo kwenyini nga kwona tekyakwatira then bera nga kati ogizamu mu bawel oba muntamu mwoba okandidde ogibikkeko bulungi nnyo osobola okubeera nga okozesa ka clin filmu osobola okubeera nga okozesa olusaniya bulungi nnyo osobola okubeera nga okozesaa akatamu akatono tono nekabeera nga kagibuutikira nobeera nga ogiteeka ewantu a ewaliwom nga tewaliiwo nnyoempewo okubeera nga ewummulamu bulungi nnyo ebirungo byonna bisobole okubera nga biyingira muli monnamunda nekirala osobola okubera nga otestingako kuddioyo eno noomanya kikyosuubira okubera nga dadi zo gyezigenda okubera nga zitestinga nti osobole okubera nga omanya nti obayina spice gyewandiyagadde okubera nga oyongeramu osobola okubera nga owulira sukaali eyanoze oba teyanoze okusinzira kyoba wetagaso oluvanyuma nga tumaze okubeera nga ewumulamu okumala edakiika kumi nattano wabiri bwotyo nga bogiraba nti otuuka okugijjayo nga kati ate eri soft bulungi nnyo bwotyonga bwolaba soogenda umaaso nobera nga oddamu okubeera nga ogikandamuko katono awo oluvanyuma tugenda kubeera nga kati ololinga bulungi nyo okubeera nga otandika okubeera nga osalamu dadi so i hope you like the vidio subscribinga liking, sharinga and leave a comment biloswano nga do eno njyawuzamu emirundi egyenjawulo then oluvanyuma ezo part zoba oyawuzamu beeranga oddamu obeeranga covering wali eri mu bowel nga bwogenda maaso okubeeranga okola eno endala gyoba ogenda okubeeranga osalamu dadis so giroling but making asuwe nti notoka rolinga nnyo okubeera nga katono nnyo bikause toyagala budadis buvaeyo ngaate butono nnyo so yagala evaeyo dadis ngaerikokko enyama nga erikokko omubiri so oba ololinga makingashue nti tokola kantu katono nnyo rolinga olekenga ddo olaba nti no ekyalikoko sayizi entonotono oluvanyuma genda umaaso otandike okubeera nga osalamu a slices entonotono eza dadis okusinziira da osobole okubeera ngaosalamu engeri ya butryangle osobola okubeera nga osalamu buno obwaffe obwabulijjo obo oba osobola okubera nga osala obuwanvu so saizi uh, ne um, shape gyoyagala okubera ngaosala awo e dipendi nga uh, kuggwesookansubire nti no osubscribenze orede oneyunzeeko ku uganda nikichenti welabira kubera nga olikinga vidiyo eno beera nga onyiga kade obeere nga otaninga onotificationo obeere notified wembeera nga nina vidiyo empya yonna gyentaddeyo so wano bera nga ogenda amaaso oteekeko obuttowo akyamuke bulungi nnyo osobola okubera nga okozesa omulawo n'ogudipingamu mulyeri kasite olaba nga guleseeko babs ku lyeri kiba kitegeeza nti buto ali rwede okubeera nga kati ogattamu dadis obeere nga osiika bulungi nnyo paka zonna nga ziri red so eno yeemu ku vidiyo zange ekyasinze okubeera ne views ekyasinze okubeera ne likes ekyasinze okubeera nga ereeseba subscribers Uh, ate era nga zezimu ku vidiyo zenatandika nazo so eno video, eh, no video endetedde abantu abenjawulo ze so obanga omanyi wa ku channel yange because of this video please leave a coment belo mcomentsection mwebale mwena aba subscribinze mwebale mwena ze mwe mwebale mwena um, ababeera nga mu um, sharinga vidiyoz ababeera nga mukomentinga neyanzizanyo neyanzige so ogenda maso okubeera nga osiika dadisi zino paka zonna nga ziburowninze zi, bulungi nnyo nga bolaba tozirinda kubera nga zisukakaawo so awo beera nga kati ozijyamu ozidraininge one kitchen towel oba paper towel okubera nga ogyamu excess oil okubeera nga era ozireka zikulingaebulungi nnyo bwotyonga bwolaba so ng'oli rede okubeera nga dalizizo ozipakejinga en esobolera ddala okubeera bisinesi esobolera ddala okubeera nga ozikolera abaana badda ku masomero osobolajusti okuba nga ozikolera abewaka okubeera nga bazinywera kucyayi so wolaba nga zitandise okubeera nga zi browninga beeranga dadis ozijjamu obeerenga ozi draininga one kitchen towel oba paper towel nti ebimu ku bintu ebiretera dadis okubeera nga zikaluba kubeera nga oziriisamu nnyo mubuto nekirala kubeera nti ozireka neziyitamu empewo so makinga suwa nti no ozijjamu nga zakabrowninga then oluvanyuma nga zimaze okubeera nga ziwola katono katono obeera nga ritawa oziteekerawo mu bukonteyina bulungi nnyo obeere nga ozisiiringa oba mu mikebe gyenjawulo zino ziba ziyinza okulasitinga okutuukira ddala emyezi esatu kwena kwetaano nga dadisi zikyali namu nga zikyali bulungi nnyo so like sare and subscribe so tubera nga tweyongerayo mu vidiyo yaffe eyokuna so muno tugenda kubeera nga tutunulira gonja ricips bwotyo nga bwoziraba yes zino nazo eringanga eh, stiet snak ne uganda gyetulina bt aswell osobolera ddala omuntu okubeera nga ozikola ewaka nobeera nga ozipakingira omwana naabeera nga azitwala adda ku somero era esobolera ddala okubeera bisines omuntu gyosobola okubeera nga okola so nkusaba obere ngaosabscribenga ku uganda nikicn tanabakuba ngaosabscribinga liki nga vidio an leavee comment biro tugenda kubeera nga tukozesa gonja ono omwengevu bwotyo nga bwomulaba beera nga ofuna gonja obeere nga okusinziira yonna gyoba wamujje munaazeeko bulungi nnyo oluvanyuma musimuleko aleme kubeera nga ali weti ogende mumaaso okubeera nga omususumbula bwotyo nga bwolaba oguba gwomunundi gweogusose ku uganda ni kitchen nkwaniriza nkusaba obeerenga sabscribinga likinga sharinga and leave a comment below so nkusaba oberenga nfollowinga ku tiktok jendi nga ugandan kitchen ku instagram gendi nga ugandan kitchen newano ku youtube nti eligwe atamanyi chano yange eligwe uh, ng'oli mu pya osobola okubeera nga ontayipingamu awo ku youtube babeera nga cyano bagikuletera bulungi nnyo uganda nkicen so oluvanyuma nga omaze okubeeranga yonna omusumbula mbeera nga nkozesa kano ka french porteto pilar nembeera nga ntandika okubeera nga nkola slices ez'enjawulo bwotyo nga bwolaba because gonja ono muwengevu so abeera wakwegendereza ngaokola silisi ezi zino yensonga lwakimbeera nga nsooka nzikola nga nzipairinga out somwere nesibeera nga nzikolera muli eri mu butto ritewa because osobola okulaba nti kwegendereza obeera nga osalako silici ezi zino ate nga wo oba otaddeku wali butto kiba kikwetaza okubeera nga oli rweda okubera nga otekamu like silici ezi enyingi oba ritewe nga ziwerera ddala okwewala okubeera nga aithe abuto naye yenyini akusirirako atandika okubeera nga anyoka n'ebintu ebifanaganako bwebityo so mbera nga nsoka zipairinga ate saidi nsooka zona zonna nembera nga nzisilaisinga era wano osobola okubeera nga okozesa silaises ezenjawulo okusinziira gwe ku silaise ki gyoyina nobeera nga osilaisinga bulungi nyo nti osobola okusilaisinga gonjo ono ngaali buwanvu bwaty osobola okusilaisinga obwa rawundi osobola okusiraisinga obumpimpi so okusinziira ku a silaise ezi ki gwe zewetaaga n'okusinziira ku silaise gyoyina ola ekyo gwekyoba oyagala oba kyoba osobodde okubeera nga okola so makingasu nti zona zonna oseparatnga oleme kutuka kubeera wali nga ozisiika zonna nga zekutte otuke okuzitekamu nga zonna ziringanga kitole nti era wozitekamu nga zekutte ziba tezigenda kubeera nga zeyawula bcause zonna ziba zekutte so makingasu nti nosoka n'ozislaisinga bulungi nyo naddala woba okozeseza gonja ono omwengevu noisilaisinga nga oziteeka ebali ku tre noziteeka ebali ku kintu kyonna ekyenjawulo oluvanyuma munoobeera nga ogattako butto wali eri nti waba nga amaze okubeera nga akyamuka bulungi nnyo obeere nga ogattamu slisezi zino nga bwotyo bolaba nti awo ozanguirwa okubeera nga ozigyako kulieri kwoba ozisilaisingidde nobera nga ozigattamu mangu nnyo nezibera nga zonna zijiira kumu so ogenda maaso okubera nga ozisiika beera nga oldusinga butto okwewala okubera nti zitaningaa so bikause gonja ono orede mwengevu nti tugenda kubera nga mukumusiika mulieri avayo ngera ali soft bwotyo nga bolabat ataninga bro rite we tomulinda kubeera nti akalubira mulieri because ono akaluba aliwa bweru wa butoso watandinga bwati brorihtwe beera nga omujjamu the and then oels aba agenda kubeera nga akakanye ataninze black so webanga obadde okola wa business kiba ti okoze losi because tolina ngeri gyoba ogenda kubanga nga owa muntu gonja oyo so makinga sure nti no, wa taninga bwati brown right away mujeemu nti ogenda mujjamu nga akyalimu omuliro ogwo oba hiiti eyo ebeere nga eyongera omufumba wali eri waali ku kicentawere oba paper towel nti gyanagenda amaaso okubeera nga awola awo abeere nga akakana ali kweyokala eya brown kwomwagalira bulungi nyo so genda amaaso obeere nga osiika the rest of the slices mpolampola nga bwogenda ozegendereza so eno recipi yali nzibu nnyo okubeera nga bicause okusinzira ku other people boolaba bakola gonja olabanga bo batuuka okumugjamu nga bo olwede akalubye is not the case wenakozesa gonja ono ali soft like this nti ono ye omugyamu nga akyali bwatyo nga bwolaba nti nga ali soft but nabeera nga akalubira wali eri athe side ngaolimukubera nga a olimukubeera nga ali mukuwola so ogenda amaaso osobola okukozesa slicers ezenjawulo nga bwenakugambye nti osobola okubeera nga okozesa eno slice osobola okubeera nga okozesa aka frenc ranako kasobola okubera nkasulisinga noogenda maaso okubeera nga okola gonja crisips zino eno ricipi yaliso triki inthat nti nagikola emirundi nga etaano miramba okubeera nga ngipefectinga okugamba nti oka yena engeri gonja ono gyosobola okuberanga omusiikamuso kusaba osubscribingaewe obatonabakubanga osubscribinga likinga vidio and lavee comment bilo letmthink about the video a mu comment section so bwotinga bwolaba engeri ezenjawulo awo zenagenda umaaso okubeeranga nsiika gonja ono byenna nti paka nga olaba buli kimu kyonna omakinga sue nti no olidyusingira ddala omuliro nti kasiteomelaba nga iganga atandise okuba nga abrowninga kusidi beera rede okubeeranga omujjamu the and then tomulinda kubeera nga aramu bicause abagenda kubeeranga akusirirako song sawaobere so nga onfollowinga ku tiktok jendi uganda kitchen ku instagram jendi ugandan kitchen towerabira kubeeranga onyigakade kubeera nga otaninga onotification on obere notifid be wemberanga mpostinze video empya so genda amaaso obeere nga osiika gonja paka nga ali redethen beera nga omuteeka one kitchen towel oba peper towel okubeera nga ojjamu ene eccess oil so oluvanyuma osobola okulaba nti gonja gwe wagjeemu nga yenna mugonvu nga yena ali soft athis rate wakala oba wabanga awoze bulungi nnyo abeeranga kati akaluba era nataninga out okubeera crispi so wano ntandika okugenda amaaso okubeera ngamu separatinga bicause omugjamu muli eri yenna nga yekutte kati wano wamala okubeera nga awola otandika okubeera nga omuseparatinga bulungi nnyo nga agonja kuesepusizo ziri rede bulungi nnyo osobola okulaba nti yenna akaluba bulungi nnyo ali cranch bulungi nnyo so wambaya nga amaze okubeera nga awola osobola okubera nga omu storinga in unairtite conteiner no nga omusibirira omwana nomubeera nga mumwenjoyingaewaka so i hope you like the video liking sharinga and leave a comment below au mu comment section oba obadde olina kyobuuza osobola okubeera nga okirekawo awo so tugenda kubera nga tusembyayo empogola zino tugenda kubeera nga tuzikola mu ngeri za mirundi ebiri tugenda kubeera nga tukola ezirina oting n'ezo ezitalina oting sobera nga ofuna kasooli ali dry obere nga ono osobola okubeera nga omugja mu bifo ebyenjawulo zisobolera ddala okubeera supmaket zisobola okubeera amaduka aga bulijjo busobolera ddala okubeera obutale okusinzira wona oba osobola okubeera nga gweknyini obadde wamweterekera era wano osobolera ddala okubeera nga okozesa ne kasooli owabulijjo ono gwobanga ofunye nomufumbako then noberanga mu dryingako at then nobeera nga omukolamu empogola so oluvanyuma ng'omaze okubeera nga omufuna musootinga okumugyamu amayinja okumuggyamu bucyafu oluvanyuma beeranga omwozaako bulungi nyo ddala bwotyo nga bwolaba oluvannyuma lwokubeeranga omaliriza okubera nga omwoza tugenda kubeera nga ono omusookinga mumazzi okumalira ddala esaawanga kumi ya eno video yali re requested by one o by subscriber eyali ayagala okubeera nga mulagabatyawempreparingamudoluvanyuma so, lwokumusookinga aberanga omugattamu ebikopo bisatu ku bina ebyamazzi oluvanyuma gatamuko kumunyo omufumbe paka ngaamazzi gonna gakalidde bulungi nnyo sach that yenna yenna ali soft bulungi nnyo ayinza obutenkana nga oyo oh, maizi ali fre but naye ono abeeranga kati athisrt at ali soft era nga asobola okubera nga alibwa so mbera nga mudraininga bulunginnyo no mugyamwango gonna amazzi then netubeera nga tumutransferinga ku lusaniya oba samweya n'otandika okubeera nga eyize osobola okumutwalako wa bweru okubeera nga akala naabeera nga adryinga app oba osobola okubeera nga okozesa kichen towel oba paper towel nogezako okubeera nga omugyamu amazzi ago mangu mangu oba oyagala kubeera nga omupreparinga rite we oba osobola okubeera nga omutwala jasiti wabweru nga lunaku lumu enkeera noobera nga ogenda okubeeranga omukolako so oluvanyuma mbeera wano nga mwawuzamu emirundi ebiri botyonga boolaba so onasooka gwembanjawuzizaamu mbeera nga onagenda okubeerako oting nga ttako constach tablespons bbiri awo abadde wo yabadambuza nti batyanga sikozeseza constac awo kiba kitegeeza osobola okubeera nga okozesa other aternatives but ziyinza obutakuwa the same result nga constac zawaosobola okubera nga ogezaako rice plan naye asobola okubeera nga akuyambakos oluvanyuma mbeera nga miisinga constac oyo yenna bulungi nyo n'akootinga bulungi nnyo kuli ku konzi zino oluvanyuma ngenda maaso okubeera nga ngenda nziwe wane nziteeka ebbali then butto wabanga akyamuse mu noobeera nga osoosamu maizi oli gwotakootinze bcause singa osoosamu oli owa ootin kiba kitegeza nti agenda kutta butto yenna butto yenna abeerenga ajjudde akonstac oliso genda amaaso obere nga otandika okuba ngaosiika nabiseeko because oba osiika zino zibwatukanga mberenge nga woomanyi otubera ga tusiika emberenge so ocyusamu ko katono nga bwobikkako bwokyusamu ko bwobikkako bulungi nnyo okwewala era woba otabulamu omakinga shwanti nti oliwalako ko aleme kubeera nga e, buto oyo obanga embeere nge kubeeranga zikwocya so wabanga atanisa okubanga aziburowninga bulungi nnyo beerango nga ozijjamu zi draining ku kitchen towel oba paper towel then oluvanyuma nyuma nga ozamo oli gwe twataddeko ya uh, constach con stach oyo kyayamba kubeera nga afula ekintu okubeera nga kiri crispy and crunchi era tumukozesa in light baking okubeera nga afula ebintu abiri crispy so ensonga lwaki right tumukozesa ne musps ezenjawulo tumukoze tumukozesa okubeera nga athikeninga bulungi nyo enva so wano ono gwetwasosa okubera nga osika bulungi nyo kati athisrt obeeranga omugattako omunyo obo obadde oyina any other spice oba hb naye nga ogigattako ngaakyalimu akabugumirira befoe nga tanabakubera nga awolera da, dala da. then nezino zenyini eziriko otin tuberanga naso tuzidraininga this ret mu butonobera ng'ozitransfalinga on e kitchen towel oba paper towel nazo noberanga oziteeka ebali nkusaba osbscribena kiandaiknaakbosbscribena likna vido neecent bil letme no what you thin about theeci amction o ano mbra na ntabula different spices ntekamupaprika kumunyo ku kiri powda nemberanga bino byona mbitabula nembigatta olwede kuzino empogola ezinataddeko cnstac ne ziri zenyini zesataddeko ntc nti woba ozagala nga zirinob zii osobole nga nazo ozigattako okusinzira gwe ku ki kyewetaaga nobeera nga omikisi bulungi nnyo kino kyonna okikola nga zikyali warm nga zikyali mnamu uh, omuliro ogwo bisobole okubeera nga spice ezi zino zonna zinywererako bulungi nnyo oluvanyuma nga zimaze okuba nga zikulinga beera nga ozistowalinga mu ekonteina obanga ozisiiringa and you a good to go until next time like share and subscribe hes no stacks le thosa totonoli day let me know what you think about the video our um, mu comment section don't forget to like share and subscribe thanks for watching